mu January ono yeah they have a show mabega ko babade besuke bitoji ne namukuru David Lutalo wanzizi se show na inaba wagizi woni na bange. So yeah, ngabwa kuba is festive season yenu. We wanted to know how prepared he is, nature zako. Waluka clip akabade katambula ku mitimbagano nga katwera likiriza bamula bakunga gwa ku stage ne kituluwozo ba msajjo na abaddatya. Anyway, byonna nabitunnyonnyola enteekateeka zilisya. As we wind up the year, bebamu kubano abaliko kati amawulire kubanga kati aina show mu January. So enteekateeka zilisya, how we ready is he? Katumufune. Christmas mukama mulungi mwaka gutuyisizamu Christmas naiba denungi tuli ku boxing de tuli mu kusanyu sa tuli mu kudigiza abantu okay yaman yeah, Christmas najimaze ko munenga ndimbivulu naimbye ejopa ka kumacha okay yeah tumele tumayo limu drive because tuliko ka video ngo agudde once mu stage ka video yako kakadde nafuna injury recent na Zalinga wikisibiri ya mabega. Na yao kakatambula ka mabega ko. Yeah. Zendu fine. Ndi fresh. Yeah, sina buzivu. Bapani wade abaga matino wali mrando vati. Ah, sina buzivu. Ndi steady. Ida katuzino show mbele angali kuzowe. Ndi mukola zowe ya abili mukaga January. Kubanga njantu kenga ndi fit. Yeah. Ida ngenda kulaga ko. Ngenda kole bintu ebya akabi ngenda kulabisa mubufunze mujenga mu mind tugenda kulabisa so chigenda kubera massive muje sawa muenda mukereko mbasaba muje mwena mubunji kubanga ekifo kiri eri kinene fena kitumala muje mubunji muje mumpagire muje tunyumire music tugenda kulya tugenda kwaya tugenda wetala nebina dira bina tusanga yonze wendaba wepaba ha na promoter banateka stage zina because wini nwaji yatugamba bafisa nyate ne batafa kubulamu bwamwe omuntu lumwaji agwafire dda siziimba konze ezo kufisa nze njagala stage nga nunji je nyimbirako ya yali ya mchaka ya kampa yali ya mbale yeah but it was like 3 years ago even before COVID so video yonkadde okay yeah omwaka gugwa ko 2023 kibye wosinzo kwenyumiriza mbyofu nenyumiririza mu love wakati wange n'abawagizi bange eyeyongera buli lunaku olukya okubanga tebako wa music wange n'okubanga ba supporting buli luyimba lwentanze buli luyimba lwenina hit and it's because of them so nchenyumiririza mu okuba ntino cheyongedde nenyumiririza mu music wakabigwe nkoze omwaka guno I've had big songs zisobola na kumentioninga wano nyingi then of course n'obulamu nesente nabazadde ne mikwano jangu biti betu batu chusam 2024 mwenga bayimbi muchuse muchi tuli mukulwana ku copyright yeah inshallah 2024 Okay there you go omukuru Fik Famaica nente kateka ye chivuru there you go kakati